Webale nnyo okubeera ng'otwegattako ku Celebrity Track. Nyongera obagamba nti mugende mu maaso n'okuba nga musubscribing. Allen Cruz gemanya, and of course mukola kinene nnyo okuba nga mutwegattako, nammwe abapya abaakajja. Kye tusinga okukola kwe kukuleetera ba celebrities okumpi n'okumanya biki bye bapanga na biki bye bakola mu budde obutono bwe baba basigazzaawo oba bwe baba bali bafunyeewo. Olunaku olwaleero tuli mu kushootinga video ya Hajj empya 2020. Era nyongera okutegeeza abawagizi ba Haji mwenna mwenna abali ebweru, abaana abali e Saudi, abaana abali e Oman, abaana abali e UK, Europe yonna yonna, mu America, abagenda okukomawo omwaka guno okwanjula nti Haji ate asumuludde ekipya kinene nnyo kyemugenda okuba nga ate mwetegekera. Allen Cruz gemanya ku Facebook, Instagram, official Allen Cruz. Haji, ebintu bino Instagram kwoli, Haji? Byonna kwendi, ne Twitter, byonna kikola kyonna kyekyo ya. Haji, ebintu byonna Buli wabigonza? Kimu nakimala, saala kulanga kulala. Salamu alaikum, abantu sooka babuze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya eddoboozi ajalunamira okuva mu Cream Production. Nga nze ate kati ate ye woteri y'emmere wali emakindi. Ekyandemu. H&M. H&M emakindi, ajja okwagala okulya, tukola 24 hours, teri kulanga kulala. Nga tuze ku mulamwa guno, kakati tuli ate mu kushootinga video ya Love You esewo. Haji, omukwano guno ng'ogulinamu nnyo experience, kiki abakyala bakwagadde nnyo? Kindi munze, omanye ebintu biri bibiri, omukwano n'obulamu byagenda wala, ne sente, biri bisatu, ebyo kyagenda wala. Buli amanyi omukwano we guluma, bwe boogera ku Haji Haruna, amunoonya bukyali, kubanga yagutegeera. Vidiyo tulabamu abawala abalungi. Gwe buli vidiyo oyagala buno obuwala obulungi. Abawala bwe batyo bwe batyo tebakolenga mu vidiyo ya Haji? Aa, ani njagala nnyo nange ekyekyo omuntu kyanatunula bwati nasikiriza, nasikirizibwa. Saagala buno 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 buno, aa, sijja kugendayo eyo. Njagala olabe, olabye ddala ekyana nga Mulamu aki gwe wayimbyeko muno oluyimba, Haji? Kyo bubaka kibwogezaako tuusa eri abantu? Obubaka bwengeza kutuusa abantu nti byonna nga biganye, byonna biba biganye, sente zibuze, emirimu gibuze, osobola okuddayo n'ogamba ku mukyalawo nti munaye, kino bwekiti kyekikola ki nti bino byonna biganye, binemeredde. Ekiddaawo ekiddako guba mukwano kugumya, kubanga ye mukwano gwo. So kati omukwano mmere ya mutima oba mmere ya bwongo ekuzza obujja. Buli omu ayagala omukwano buli watuuka. Kyova abalamu bagukaabira, abalala batta bannaabwe, abalala bingi ebintu ebikola mu mukwano. So mukwano kyamaanyi ya eri obulamu bw'omuntu. Haji, golowooza omukyala bandimutreatinze batya omukyala? Omwami yandikutte atya omukyala? Kuba tukuwulira nnyo oyimba ennyimba z'omukwano zino. Omukyala ali eyo akulaba agamba, "Haji alabika yamanyi okukwata omukyala." Omukyala bamukwata batya? Buli eyalibadde ne mukyala we yalibadde amuyisa bulungi. Ekyo kyowulira kyeweyagalira, kyeweeyagaliza nga gwe, nawe kyagalize mukyala wo. Kubanga nkugambye nti byonna nga bimaze okugaana, odda eka nogamba mukyala, "Munaye, bino byaganye," nagamba, "Tofaayo baby, leka twebake, kaswiti kaako kakkana, tunayiya enkya." So buli omu yalibadde ayisa bulungi mukyala we oba mukwano gwe, oba omukyala okuyisa obulungi omwami wo nomucomfortinga nomugamba, "Munaye, wadde biganye, tofaayo, nze kasita wendi." Ekyo kimala, tonali omukwano kimala. Tuludde okukolayo kwa concert, abantu abawagizi bwe babuuza Haji Aruna kiki? Anti kati kino kyendiko kyenduka, mbadde nkyali nze olwokuba nti ncreatingawo nnyo emirimu, mbadde nkyamala Restaurant. Restaurant H&M kati yamaze, kati nkomyewo ate mu music. Okitegeera? Kuba nkitegeera nze wenkola ekintu nkiggweramu, simala gakola nga nkoma mu kkubo. Nkiggweramu. So maze H&M, kati tuzzaako ate kola ki kati music. Abaninda era ndowooza nja kuba babuulira very soon. Wenateeka concert yange eno eya Love Yo, nina n'endala zendeeta n'endala, kuba saagala kuwa muntu kayimba kamu, njagala bibe nga biwerako. Otusasule sente zo nga naawe ogamba gwobbye Haruna, so si yakubbye. Haji, ng'ogyeko Kemisera, amba sooka otumenyere ku bayimbi b'olina mu Cream Production omwaka guno 2020 betutandise nabo. Sijja mujjako Kemisera. Anti ye tumumanyi. Naye y'omu ku bende ku baliyo. Tulinayo omwana mulenzi Opio omulugwala, yayimba Christine, naye agenda kubeera nga video mugiraba. Tulinayo ne Juli Mulungi, akyali mulwadde lwaddemu, yagwa ku accident n'amenyeka okugulu. Oyo naye mumusabire nnyo aterere, naye gyali. Tulina abaana bangi nnyo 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 munda omwo, naye nga mumanyi ebya music nti okwata mpola, bw'okipakukirako kiba kijja kukulya. Haji, juzi twalabye mukyalawo. Ah, Kemiseera nga akoledde ka surprise birthday party, abantu ne bagamba Haji omukwano gwe bakulaze, ne tukulaba nga Haji tokikkiriza. Obula obula, ndaba ovaako kati, otandise okuvaako kati, gy'olaga ndabayo. Nze mukyala wange, mukyala wange, bakyala bange tebannankolerawo ku birthday party, ne wabula eyo group ey'aba ba diehards bange ab'e London, ab'e UK, ab'e Oman, ab'e Dubai, be bankolera surprise birthday eyo. So si nti abaalimu baali bakyala bange, nedda ssebo. Tobula tereera. Haji, Haji, haki ziri mmeka? Ebyo mubibuuzabuuza nnyo, byantama. Haji, kati kansooke nkubuuza ekibuuzo. Omwaka ogujja tugenda mu kalulu. Luli eri wayimba mutubonga naawe. This side round, this time round ebintu bya politics obyesambidde mabbali, toliimu? Ah, ebintu bya politics ebyo nze bambale ng'omukozi waabwe, kitegeera ndi mukozi waabwe. Agamba nti kati ndi mupakasi gwe bagamba nti kakati nvudde ewa Alan Cruz, ngenze ewa Ivan Mulindwa. Ivan Mulindwa. Maze okulima wano, ntemedde olulimbi, ate bampadde oba nagenze kusaka, maze okumpa ettooke lyange, kati noonya zanva ngenze waani, wa Ivan Mulindwa. So nze siri mu politics, nze ndi mukozi waabwe, ambazeemu value oyo gwe nkola ki. Mwami Museveni, President Museveni wansookako, nja mukolera. Nze ndi mukozi, ndi pakasi. Onoonya sente. Abaana bajja kumbuuza, "Daddy, wakola ki?" Nti nagaana sente za President Museveni ozikolera. Awo nga bambuuza, obulamu wabwonoona. So kati nze nkolera baana, nga nze nina 1,000 ekyange ekimala, nti nze ndi 10,000 olunaku, 20,000, n'omwana wange ku ssaawa eno nze mupakasi we, asomera miliyoni, miliyoni, miliyoni 2, miliyoni 3 ezitali nyangu. Kitegeeza nze ndi walayisi okusinga ki. Kati weŋŋaana zino, oba Bobi Wine ampadde 300,000 oba 400 okumuyimbira, ate awo mbeera yongwe. Awo wenyini wenkubuuliza ekibuuzo, Haji. Last time mwayimba ne bagamba baba boycott, nze teri bantu kye baakola. This time round buli agezaako okulaga nti ali asupportinga ekibiina ekyo, babakuba obucupa. Bagambye nti buli muntu ajja mu kivulu tategeera, era babakuba obucupa bye batategeera. Gwe bagambye ekisaawe kyonna singa kikuba obucupa, singa abayimbi bafa. Naye mulimu era nga bw'omanyi nti mu musiri omulamba temulaki bigundigundi, naye nga si buli omu nti akuba obucupa. Abantu mbagambye nti bamanyi gwandaba naawe ali wano, ffenna tunoonya ki? Sente. Sente. Naye singa bakwata sente ne bazikuwa, naga nti ziizo, kati bakwasa nemeka awo ku gundi, ku BBS? Haji, tujja zoogerako nga tuvudde ku kamera. Era singa zibadde 3 miliyoni waali badde ozoogera, naye kati nga bampadde, nze mbabuulira bannange, nze oli wampa, nze ndi mukozi. Ojja kulya. Ndi mupakasi. Bobi Wine wajja nambalamu amagezi, nja kuzirya. President Museveni wambalamu amagezi, nja kuzirya, kubanga nze ndi mupakasi w'abaana bange. Abaana bajja kuŋŋamba, "Daddy, wakola kimbonagana sente, tonyumiza." Haji, nga tugira wama tumalirize n'oluyimba. Sooka otuwe sample y'oluyimba luno lwe tuli mu kushootinga wano. Haji, ate Haji ogaba akasente, nze nkumanyi, kuba nawe we bakukolera ogaba. Eh, ate ono ebyaddala soka nga nsooka ekuzzayo eri ebintu bino tubyogera wano, naye omusajja n'akuyita nagaa, "Nkuwadde miliyoni ebi." Haji, 2 miliyoni Abadde ogenze mbwa. wala. Eh. Eh, Ani nze ezo. ani kati nze zembalamu zezinga eziyinza okusikiriza. Anti kati oli akuba akacupa, tebannamuyita, oluusi tebalina, talina Oyo nsobi emuyita. yennyini ne bagamba ziizino, tolaba mpa abazze mu kivulu ne bakwata 50,000, abakasuka akacupa ne lukumi lukumi, abakasuka akacupa bando y'olukumi, abakasuka akacupa bwati. Eh. Gwe n'okasuka bando y'olukumi, akatabutisi atabuti kacupa nakola ki? Nakwala sente. Nakwata sente. So oluyimba baluyita amaanyi gandi muggwe. Eh. Buli kimu kindi muggwe, baby, okikola otya okundaga love ey'enjawulo? So kati ebyo bye bimu ku bigambo ebiri muki mu luyimba olwo. Oluyimba lwa love, luyimba lwa mukwano, luyimba luzza obujja. Mwagale nnyo bakyala bammwe, mwagale nnyo abaami bammwe. Ndoza kyenyinza obbagamba. Haji, omwana wo takyavuga, takyatuvugirako piki, ali mu kusoma? Omwana avuga pikipiki, Ramadan Mubiru, era agenda ku Sande eno, ayinayo ku festino. Festina agenda Leka nsooke kubeerayo. ntegeeze abantu, Haji. Bannange, gwe abatakimanyi, Haji Aruna Mubiru, gamba musajja w'amaanyi olw'okuba nti akkiriza nnyo nti Allah buli kimu asobola okukikola. Ayina omwana ayina ettaffaali lyayongera ku ggwanga, ayina omwana avuga piki. Haji, omwana ali myaka emeka? Omwana kati awezezza emyaka 7, naye avugidde Uganda, avugidde Uganda e Nairobi, avugidde Uganda e Zambia, nawe awalala. Agenda avuga mu nsi ez'enjawulo nga be bamu ku baana abakiikirira, abavugira Uganda. Naye n'ekirala, mbadde nsaba nnyo gavumenti eyongeremu amaanyi ku bantu abo, kubanga sente bakozesa nnyingi, naye ate bakolerera Haji, wamugulira piki? Linda, bakolerera kabaawo. Eh? Omwana n'ava eno omuteekamu air ticket, omugulidde, kuba omwana wange avuga pikipiki 2020 KTM, okitegedde, miliyoni 40, naye kati gweozikwate bagende bavugire akabaawo, ate nga bavugidde Uganda. Omwana abaana baffe emidaali bagireeta ne bakola nebendera yaabwe emabega nga bagala balabaga bakolera ki? Uganda. Uganda. Naye kati baggwamu amaanyi, omwana okuvuga n'abuuka, abamu bamenyeka n'emikono n'amagulu, okitegedde, naye ne ba end up nga bafunye kabaawo, kabaawo. So Haji, oli mwerufu nnyo mu bigambo byo. Yes. Eh. So kakati mbadde nsaba gavumenti eyingiremu koko mu bintu ebyo, abaana abo babongeremu, naffe Uganda tuveeyo. Eh, naye abalala kati olaba, waliwo ttiimu eyava ndoza bagattagatta. Bwe bagattagatta, naye bagamba nti Abamerika bajja muno bavugira mitwalo gya dola, okitegedde, mitwalo gya dola, naye ffe abaffe kabaawo. Haji, experience gy'olina mu ku kino kibuzo kirala, experience gy'olina mu kumanaginga abaana, naddala abaana abo, yandagadde otuweeko ka tip. Haji, oli akwata omwana omuwala n'amuteeka mu group, olumala ne bagamba yamukonya, yamugula, yamusiranya. Sooka kiki buzibu ki obuli mu kumanaginga omuntu? Sooka otukubiremu kolayiti kugamba abali eyo baleme kujudginga bantu. Oluusi bafune abawala ne babateeka mu group, olina agamba kati Haji yatwala obagundi n'amukonya. Kati ate ebyo bye babagamba, ate tugenda bakonyeza ddala, kubanga nze guno omulundi, infact nyinza okuba nze omanyi njogera amazima, njogera amazima. Abaana abajja nga nobody n'omucreatingawo, nze nakolako ne ku academy namba nga mpromotinga abo abaana ba upcoming, ne mbasomesa okukuba gita, ne mbasomesa okuyimba, okuwandiika ennyimba, naye abaavaayo ate abamu bafuuka balabe bange. Kuba omwana akuba oluyimba n'afuna enduulu, n'afuna abawagizi, mu bawagizi abo mubaamu looya, mubaamu n'abalamuzi, mubaamu n'abantu abalala ababi b'amagezi, ne bajja ne bamugamba nti oyo omusajja yakubba dda, okitegedde, akuwa sente meka? Nti sente bwe ziti. Ye tamanyi nti mubeezezaawo oluyimba olumu promotion. Kati vidiyo yiino losa agikolera miliyoni 8, asobola nogikolera emiliyoni 12, gwe weesalako, kubanga ye wagamba nti agikolera mu bbanga era ajja kukuteekayo, okitegedde. Wagamba nti ogenda London ng'ofuna air ticket nga mugenda, nti oba mwagalako otu nga mugenda, oba mwagala mu America ngaera mugenda, ezo zonna ziba sente. So vidiyo esobola okukolebwa ne miliyoni 300, naye ffe tubalirako eno entono, kuba nze nakolako vidiyo emu yali ya miliyoni 12, vidiyo bbiri miliyoni 12 eza Kemisera, okitegedde, nga nkola vidiyo bbiri omulundi Kaali gumu. ka sente. Okitegedde, miliyoni 12 ogizimbamu akayumba, naye kati oli naava eri nagamba bakubba dda, bakoze bwe bati, tugere bwe tuti. Kati ebyo bitutamye, byatutama. Nze omwana omupromotinga kati alina kutunda poloti ya jjajjaawe n'aleeta sente eziwedde, nemuwa magezi. Kati mbawa buwi magezi. Kaddemu ako, Haji. Nkugambye, bonna abaagala okukuba ogamba nti twagala tupromotinga, gwe genda otunde poloti ya jjajjaawo, jangu ne sente zo, nkulagirire bwe bakola ki, bwe bakola ki, bwe Olaba bakola akakantu ekintu. Koyogedde, waliwo omuyimbi mu Nigeria bamuyita Harrison, eyayimba oluyimba bamuyita Samankwe. Omusajja oyo bwe yajja wano mu Uganda ne bamubuuza, olowooza omuyimbi okuyitawo yandikoze atya, omuyimbi yandisasudde ba DJ? Omusajja Omunigeria n'agamba, omuntu atasobola sasula ba DJ, atasobola sasula ba promoter, atasobola sasula ba presenter, atasobola kusasula baana bakola online music, muveeko, dde ewammwe lima. Bwe kiri, kubanga era naawe kennyini olwaleero ngenda kuwaayo kasente. Okitegedde? Tewaze kola. Togitoza baana ku ssomero. Kituufu Haji. Tusasula okuviira ddala ku vidiyo ku studio ne tusasula vidiyo, tusasula ba Abaana presenter. batugamba nnyo Ate mbeereraamu ba mbeereraamu. presenter abatali omu, kuba ogenda ku radio nga kuliko ba presenter nga 4 oba 5. N'ab'emabega abakola mu byuma. N'abakola mu byuma. Onoobamatiza otya? Ate nga naawe era ekintu ky'okukipushinga kwebe bizinensi nti Coca-Cola era eranga na ssente. Nze kuva mu buto nga mpulira Pepsi Cola. Nakati ku Pepsi Cola yesinga okuleeta ate okola akalango ak'ebbeeyi nti emitwalo gya ddoola meka. Ani muyimbi ono yakola akalango kaabwe? Okitegeera? Omumerika omuyimbi. Bamuteekamu ssente kumpi half a million dollar. Okitegeera? Kakati olaba bo bakyalanga. Kati ate nze Haruna alanga akayimba. Era nze sijja kugamba muntu, nze wensanga omuntu naga nti akayimba sikyakakuba, njagalayo kantu nga nkola ki? Ng'omuwa. Nga muwa, kuba gwe mulimu gwe. Kwaweerera abaana. Okitegeera? Bwe bamuweeza ola kuba tokola mwezi. Enkya bagenda kulya ki? Omwezi guweddeko? Kati awo Haji Kati wenku- ebintu bitandula. Omuntu ye- Nti mmwe abali eyo bannange, muleke kulowooza nti abaana bammwe oba abayimbi bonna beŋŋamba tebavaayo buvi ne batukola ki? Ne bagwawo ne mubamanya. Tubaako emabega ze tuteekamu ssente ze batajja nazo. Naye ffe kye tulina okubasaba abayimbi ba upcoming babeere n'obugumiikiriza ate babeere nga bajjukira nnyo wa gye bavudde. Kuba ojja n'eddoboozi tomanyi nawe bakwata waya n'obiyiga. Naye w'obiyiga ate n'otandika otukubya eki amaanyi go. Oli naga nze sijja kuyimba. Lawyer wange yaŋŋambye bwe nnaayimba, bwe nnaayimba, dokita waffe yatugambye bwe nnaayimba omwezi guno gwonna nnyinza okubaluka eddookooli. Haji, waliwo eyaŋŋamba, naŋŋamba kati abo Haji Luluna olaba boogera bwe batyo olwakuba baatuuka. Kyagamba, kye batugamba bo babayamba, babasaba ssente. Kakati ffe temumanyi engeri ki gye twajjamu. Nze nkubulira engeri gye najjamu, nze najjamu kusitula byuma. Nali musituzi wa bizindaalo kuba Ssemakula yaŋŋamba gyali tukole nga ne gyangenda okuntwala okukola, simanyi wadde okuyimba. Ne ntuukira mu mizindaalo ne nsitula. Ng'era nga nze nanga Catherine Kusaasira, Irene Namatovu, Ku muzinda- Ronald Mayinja. Ku drive. Nga ffe ku drive. Okitegedde? Naye nga nina ekigendererwa kyange, nina ekirooto kyange nti nja kubaako ki? Owakabi. Star. Era nakifuuka. Bwe nakifuuka, ne nkibalaga nti kati nfuuse. Na nze okuva mu mugundi mu Eagles Production, kubanga ebyetaago byange byali bingi ku ssente ze bakola ki? Ze bampa, nga bisusse. Kati awo nasalawo amagezi ne mbagamba bannange nsiibudde. Olw'okuba nti nze neetaaga omupiira gw'emmotoka, ate bwe nali baali bampandiika mu music, tetwabiteekamu. Neetaaga okuzimba, ate saabagamba nti bwe muli nzimbira ennyumba. Kitegeeza kati awo ne neeyiya, ng'era nsobola ne tuteesa, era tukyakoleganira wamu. Naye abayimbi b'ennaku zino bo balina oba simanyi, sijja kubagamba, buli omu alina ekigendererwa kye waba akola. Naye nga abantu bugumiikiriza, mweyise bulungi, tukyabaagala nnyo. Ffe nze oluyimba olwange olw'ekitooke kifansalya balumpola buwozi. Wangi Haji? Balumpola lwali lwa bbanja. Ne tugenda ne Misa Kisemakulu oyo ye kuba ye yali amanyi abaki? Abantu. Abantu. N'agenda ewa Dick Production, n'amusaba, n'amugamba omwana ono alina oluyimba naye tuluteekemu n'akwata weekole ki? Katonda yayitiza omwo ne lukwata, era Dick ne tumusasula omugenzi, Mungu amuwummuze mirembe. Ne tumukwata ne tulusasula, ne nfuuka ekirala. Ne ngenda nga nyongerako bwentyo, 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 bwentyo. Paka kati. Paka na kati wendi. So tewaliwo yakwata ssente ye n'agamba nti nze nkoze eki? Nkutayeddemu ziizo genda. Kalowoozo ki ke wandyagadde okuwaayo omuntu yenna yenna ali eyo ng'apulaninga ekiro ky'olwaleero oba emisana g'olwaleero oba ku makya g'olwaleero ng'apulaninga osayininga omuyimbi? Buli omu, buli omu mu ngeri gye tutenkanya bwongo, buli omu alowooza lulwe. Buli omu kati gwe oyinza okuba walidde dda nze nga sinnalya. Nga gwe weetaaga okulya amatooke nga nze ndya lumonde. So kakati buli omu alina enkola ye. Bw'owulira nga oyagala okupromotinga omuyimbi, mukkiriziganye. Naye nga bino eby'empapula mbu simanyi ntaddeyo empapula, simanyi abaloya, byebyo byappa. Guli guba mukwano gwaki? Ate singa babadde bakyalina omukisa ne bayitako ewa Kato Lubwama, ne bayitako ewa, ne bayitako ewa Kato Lubwama, ne bayitako ne mu Eagles Production ng'ekyaliwo. Buli omwana eyayitawo eyo wa njawulo. Okitegedde? Ffe twefuula bafala, tulinga ab'ekyalo, tukola tutya, naye nga kye tugoba kitukola ki? Tukola byamagezi. So ge magezi ge naalibawadde. Teesa bulungi n'oyo omuyimbi wo, simugobaako, naye kale. Tunda asooka atunda ettaka mutya. Okay, Haj, abakola ku round about BBS Fina, omanyi eno program ya lugambo n'abakola olugambo okutwaliza wamu. Omwaka gwakatandika, bantu tubabuli ekyetuteeseteese nga Cream Production wamu ne Haji Aruna ne Kemisera aleeta ki kwa ya. Ah, ah, kakati Kemiseera yajja kweyogerera kubanga muyimbi kati. Ajjudde. Sitamu amaanyi. Ajjudde. Yes, naye nga nze kyemmanyi nti mutwagale nnyo, mwagale nnyo Cream Production kuba yina abayimbi abayimba obulungi. Sibakkiriza kuyimba butwa, sibakkiriza kuyimba biwemula, sibakkiriza kuyimba bibi byesitaza. So mwagale nnyo Cream Production. Anti kati guno omwaka tukomyewo 2020, tugenda kuba kyakabi nnyo. Obulamu bunaabaawo, inshallah naffe tujja bbaawo ekirungi, naye nga mbaagaliza okuba nti temuva ku Terefayina, naffe kwetuli, ate n'amatu gakyali maggule nti mutubeererewo, naffe tujja kuba nga tubawuliriza. Haji, tuyimbiremu kwa kakayimba kano kano tuli mu kushootinga. Amaanyi ga obulago bwafudde dda, nva kola vidiyo. Kale. Bagayita amaanyi gandi muggwe, buli kimu kindi Audio muggwe. gwe wasoose ofulumya, tugenda bbira abalumu. Hmm? Audio wasoose fulumya, audio Ya tugenda bbira abalumu. Audio gyali atambula buli wamu, mwali wonna wonna atambula, ku YouTube kwali, social media, ku radios. So kati twagala ate kukikuba ku TV. Okay. Bamuyise Haji Aruna, ayogera ng'ekigambo ye bw'akiwulira. Allen Cruz gemanya Instagram official Allen Cruz, Facebook Allen Cruz. Ku webale nnyo okubeera nga musubscribinga ku Celebrity Track. Otherwise, for now I'm out. Bye bye. Celebrity Track. Subscribe.